Okujja afumbirwe mutabani waffe fensoga gye twakiriziganya naye omwana waffe wa myaka 23 oyo omukazi nga bwe mumulaba egye myaka gyalimu ali ku mwana wa myaka 23 kaakati fe olwaleero tumufubutudde ne tumugamba atambule agende aveewo wano agende y'ensonga olwaleero nno embeezezza wano tumufubutudde n'afuluma mu kumufulumya bw'amaze alemeddewo wali wamusanze nga atudde. Omwana yani amanya. Omwana ye Ivan Mukama. Ivan Mukama. Omuyita otya gwe? Ndi sengawe. Tata wa Ivan ye yangambye omukyalo tumugobe mu nyumba. Kubata mweta agatasaba kubera na mukama mwana. Eyenkana ne mama wa bana. Amanya ngi yani. Ye nankabirwa. Anuyo. Oyo ye nankabirwa omukyala. Omanya koli mu. Bwe ntukidde okujja tumufubutule mu nnyumba omwo ng'oyo omukyala amaze wano wiiki nnamba. Kati ye bbaawe aliwa. Bawani. Bbaawe oyo. Ffe tetumanze simanyi bbaawe oba alina bbaawe oba talina simumanyi. Abo buyinza abo bakitegedde. Tewali alina kyamanyi. Nengo mwana ali myaka emeka oyibawo 28 azabafune nga abavubuka ab'emyaka gyabwe naye ono mwana akyali muto nnyo muto ddala ate yali badde agenda wakiri mu muzugu n'esiku maka ga taata we kuno kuba kutyobola bazadde ba mulenzi omukazi omukulu okujja okuba ng'afumbiddwa mu nyumba ya Sezaala we kibi nnyo abakazi bayiga okwekolerera bafune abasajja bajja mu myaka gyabwe tukivumirira ne sekuvumira yenna nga ffe abakyala abakazi abakulu okudda ku baana abato bebazaala babeeyambulira baagala ebyobwerere mbu baagala basuga mami nze sitya sikirinaamu ku bikityamu abavubuka basusse baagala byabwerere tebaagala kukola badda ku baana abato ku baana abato banonye sayizi zaabwe kazi nga tebabalaba yamukwana tamulaba yamukwana amulala n'abavubuka nabo afune sayizi zaabwe bakwana abakazi abakulu ne babeesibako olw'okuba tebaagala kukola ne babeesibaako kati n'omukazi yandikoze ekira alina kwagala mulenzi gatule beesootinge ate ekyomunju ya Sezaala ekyomunju ya Sezaala fe tuli bakazi baganda fe tulina amawe munkano kati ze ndi mukyala muganda neddira musu fe waffe ekyo tukisaza nti tetubikkiriza kizirira ddala bategeeza nti kituufu oba saagala nayekalaawe Ekitegeeza nti bbaawe bbaawe amwagala ekyovula bazze bbaawe ajja alimu kujja bo basula bonna bonna awo mu nnyumba omu baluwa senaboona ebikka olwedde baakulaze dde olina okwogera ekituufu bagenda kufulumya abona asaaga weekweka yongera kukunganya bano bantu kyagala kira kituufu.
Estela, não, foi Estela.